Wiiki ewedde ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi guno abavubuka bakakana ku munnabyamizannyo Sydney Gongojo eyali omuzannyi wa rugby ne bamuwumiza gakonde MP agayinja n'emiggo nga bamuteebereza okubba akasawo k'omukazi era atambulira ku kkubo mu bitundu by'e Nakawa. Ono poliisi we yamutuukirako ng'aliko kikuba mukono era bw'atyo yasse ogw'enkomerero ng'atuusibwa mu ddwaliro e Mulago. Poliisi yatandikirawo okuyigga n'okufuuza abavubuka bano abatwalira amateeka mu ngalo era okukakkana nga bali mu 11 bakwatiddwa. Kati bana ku bano olwaleero basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi wa kkooti esookerwako ku City Hall Edgar Kalakire wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Bano okuli Obedi Mugwisa ng'ono yalabikira mu katambi nga wuttula omugenzi ekiggo era yambadde omujoozi ogwa kyenvu. Eli Mundoni, Joseph Owing ne Henry Kabugo baguddwako gwa butemu. Mwenna muvunaanibwa omusango ogw'okutta omuntu era nga etteeka omusango guno we guviirira baliyita Penal Code Act akawaayiro 171 ne 172. Kigambibwa nti mwe abana n'abalala abatannabakwatibwa nga mulina ekigendererwa ate nga mwayita mu bumenyi bw'amateeka mwatta oba mwaleetebwa okufa kwa Gongojo Sydney Jabi. Omuwabi wa gavumenti Grace Akite asabye omulamuzi okumwongerayo akaseera bano bagire nga batwalibwa ku alimanda nga bwe bakyayigga abalala bakyaliira ku nsiko naye kyakkiriza. I will send you to prison until investigations are complete. Omulamuzi bano bategeeza nga bagenda okusindikibwa mu kkooti enkulu singa okunoonyereza kunaaba kuwedde. Basindikiddwa ku alimanda eruzira nga bakukomezebwawo ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno. So you will be brought here over time. Menya kubanga muleetebwa wano nga okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. And then when the file is ready for trial, I will forward you to the High Court. Kunoonyereza bwe nga bamaliriza okunoonyereza. Kkooti eno egenda kubasindika mu kkooti enkulu. Jennifer Kabale agafeeyo ku Spark TV.